yagambye DNA ne bevaayo nga teraga nti ki oba ki ye already yateekateekadde emirimu gye gitambula era obulamu bugenda mu maaso. Eric, tuli wano ku ssaawa zino DNA efuuse DNA naye twagala tumanye bino bintu bitandika ddi era DNA tutandike ku yasooka what went wrong with the first DNA yakolebwa neeno era bwesimbu kibe tugirinamu eno esembayo tuwumbewumbe. Okay, tuwumbewumbe kakati ebintu binene byokulabanga omwagalwa w'abangi Prince Paulo Job Kafeero bamuziikudde ekintu ekyayisiza abantu obubi. Ebintu bineeno bitandikira ddala kuva eri mabega. Bagamba nti nga muzeeyi akafa mu myaka 2 ebintu ebyo byatandika naye mu biseera ebyo ffe twali bato zali myaka nga 9 nina okukkiriza nti saali omu ku bantu bakayana. So wetuzize nga tukula ebintu bino tubisanzeewo. Kati kitandika kitya mu mwaka gwa 2017 amawulire gatandika otambula nti Swazi ne baganda be batunda ennyumba Kajansi. Amawulire ago we gatambula ne baganda ba Swazi ne bavaayo ne bagamba ne kakati mmwe mugamba muli bana mutunze n'ennyumba naye watyanga waliyo n'abalala era ye munaazuulibwa nga temuli bana mwekka mugenda kuzza ebintu ebyo mwatunda. Swazi ono yakiwulira n'akozesa obukujjukujju ne banne ne bagamba ne batula mu lukiiko ne bayiya ensonga esobola okubaawula ku ffe oba esobola obaawula ku bannaabwe kuba sijja kweteekamu. Waliwo script yawo nnyo bana mmanyi tutunze kati tulowooze bano bo tukibajeemu tutya nti omanyi kye tuba tukola tuteekewo omusaayi tugenda kukola tutya nti Dokita Kasula alina omusaayi tugende batuggyeko DNA n'abaana abo tubayite kati okuyita bano abalala bajje kwagala kulaga kifaananyi nti tebabasosodde naye ng'okubasosola kuli eri ku musaayi already script weeri tutambula bwefu bagizimbye bulungi. Munnange ebintu ebyo bwe byali awe ne bakubirako omusika Mantini Kafeero. Mantini we yamanya ebintu bineeno nga bintu bya kuba DNA yasooka teyali kumanya muwendo gw'abaana ba Kafeero yali mu kuteekawo omuwendo ku baana ba Kafeero tuli bana. Kati nga bo bagambe Mantini nti ye musika ye bamwesiga ndowooza bamugambye omanyi kwali ku bana ku bana taliiko nga balina kye bamubalidde nti tugende ku DNA sooka tukomyewo abaana bana. Of course bajja kubaawo okuwakana bwe bawakana bonna baddemu bakomewo tukole DNA twongereko bameka kati nga bane baagala okwongerako 2 oba 3 kwe kuli n'omusiko ono kati nga bakimanyi nti kati omusiko ebamuteekako nga bongeddeko n'3 abantu bajja gamba DNA entuufu olaba bongeddeko ekitegeeza balabye amazima. Kati Mantini waabizuula n'akubira abaana n'abagamba temugenda mu DNA kubanga yakicupuli. Kati ate bano bo balowooza oba balemesa bya bugagga bo ne bagamba ffe tuleke ffe tugenda ku DNA. Mantini ababuusa abagaba naye temugendayo weebale nnyo. Munange bakozesa obukujjukujju bo bagenda we bagenda bonna we bagenda abaana 9 tewali n'omu oba 9 oba 10 tewali n'omu DNA gwe yagamba DNA era yakomawo ng'egamba bali abameka abana. Kati ono n'agamba mulaki nabagamba nze nabagamba tulinde DNA ey'amazima ffe DNA ey'amazima twali tugirindira ku bintu bya muzeeyi. Munange ne batandika okubeera mu mawulire nga wabawulira. Ebimu ku bintu ebyasinga okunnuma nnyumba ya taata eriwa yonna Kajansi sigimanyi Namuwongo sigimanyi naye nze ngamba ennyumba gye bantwalamuko okumpa erinnya yennuma ery'omukyalo kubera kye ekitiibwa kye jjukira bamuziika wano bwe bajja okulambula amalaalo ge abantu bagamba tugende twaliko ne waabeera nga kifulukwa aba alina ekitiibwa niwe mulongoosa amalaalo ne gakawega ati naye nga ate amaka ge kifulukwa kitiibwa kibaawo. Kati lumu nfuna omukisa mami mu 2017 mami aŋŋamba omanyi njagala ojja obeere eno e London yali anfunidde ttiimu nga ngenda kubeera Boloboy kati mbona obutiimu buno obwa wansi naye nga akasente keeyagaza kuba baali baŋŋambye bagenda kumpanga paundi 1,300 kati 1,300 bakuggyako omusolo ate kati nze nneeri obutuuze tebanzijjako ekino emanyiza okuba banzijjako singa 10 bakyegerwa 2 kati nga sente ezo ndaba mama yali abaze nga zinkola ate yali amanyi njagala nnyo omupiira nga yagala nakumpa connection nti oba osanga we nabeera Boloboy otandikirawo n'ozimba weebale. Munaye mami nampeeza paundi zaali 24,000 oba 3 nkole ku passport kuba visa yali abikolako eri. Ate muna ne gungamba naye omanyi sooka ogendeko eri gye baaziika muzeeyi wo ng'omuntu anaatambula okirindenge ku malaalo nga woosaba n'okusaba
Kutambula ogenda. Empewo za data zikufuweeko n'okufuwa. Banaye weebale nnyo. Ngenda okutuuka ku malalo ga muzeeyi nga galabika bubi nnyo. Omanyi enfuufu? Enfuufu gy'osobola ogamba nti ogenze ku mmotoka nga twabiranga abato ng'ogenda n'okubako ekifaananyi. Banaye nga y'enfuufu eri ku malalo ga Kafeero. Ate era nakati yeegabeerako bagalongoosa lwe bagenda kumujjukira. Olamanya nti kamera zinajja. Weebale. Ngenda okwetoloola amalalo ga muzeeyi eno nga gamenyekamenyeka kayumba galaga nakugwa gafunyemu enjatika. Ngamba nedda. Bwekaba nga gano amalala abantu ge balambula buli lunaku galabika weegati ate ennyumba ye. Omutima nga kangende ku nnyumba. Banaye ngenda otuuka ku nnyumba nga tekiri kifulukwa. Nga galaji esiiba nzigule ng'ogyeko gamba nti galaji nzigule. Ng'ate mulaga nti mulimu omuntu asulamu naye alinga mulalu agiyingiramu ssaawa 8 agifulumamu 11. Yesu ogganagenda wali bwe yeebaka n'afuna. Ate ekifo kibulwa. Ekifo ekisulamu omulalu kibula. Tekiba kiyonjo. Ate tesobola kumanya nti ono yasulawo. Olina ngamba n'owoggalawo galaji era ogenda mala biseera kuba kati gobeera Kampala. Ngenda ogamba nti kale jika muzeeyi ng'egye baazimbamu ennyumba ye nayita mu galaji ngenda ndabe ne munda. Ngenda otuuka nga onagamba nti eddiro lya Kafeero nga bayiwamu kasooli nga kiringa kyaji. Nga kiringa kyaji bayiwamu kasooli Susan weetuuka mu bayiwanu zaira mu bakubira kasooli. Ngamba naye leka nenfuluma ku zino bozikota muzeeyi yali azimba. Ngenda otuuka nga amadinisa gonna gayatika ennyumba ebiswa byameramerako kwali nga banaye nawulira nga nfudde. Asooka ne ntunula ennyumba ya muzeeyi ne nkwata ku mutwe we nti nga ntunuulidde ennyumba ya taata ne nkwata ku mutwe we nti ne ngamba ono ye muzeeyi wange. Kuba ffe engeri gye baali baatuboola ffe tumala n'emyaka 7 nga tetugenzeeyo oba 5. Ne ngamba eno ennyumba ya taata banange omutwe gwannuma ate oyo muzeeyi alina omuze oguloosa. Omutwe gwannuma ne nkwata ekkubo ne nzija e Kampala ne ngamba jjajja ne mugamba sigenda London nga siddaabiriza nnyumba ya taata. Oyiwa ofa y'okugenda e London. Weebale nnyo. Osigala otokotereze taata. Nkibala ntya nazannya zaala kuba ni musajja muwandiisi. Eneebuuza naye kuba nadde wako okumala wiiki namba naye nga sirabira kifaananyi kya nnyumba ya taata nga ne langi gye yaleka ku nnyumba mu 27 yekyaliko nakati ate nno. Bino byekugamba mbiraba 2017 naye nakati okumanya nti bino ebintu ebyokuba nga tukaayana bireetedde ennyumba ya Kafeero okuba nga talina makulu. Era ofa gundi gye nakola nagenda ne nkwata ntandika okuwandiika. Naye kati ngenda kubala firimu eno ne nkwata olupapula. Ngaluka ngamba kati ntandise. Ennyumba ya muzeeyi neetaagisa ki? Ngamba kati ngenda kujjako plasita yena eyeyasiza muggyeko. Zino empaji ennyumba eyagala kumenyeka ngenda teekamu emitayimbwa. Nembala ngenda okubalabalamu nga ntaagisa miliyoni eyaga 3. Kati nga wansi mbazi njagala teekawo pavers. Kuba wasinga okunnuma. Muzeeyi abakubaawo singa eyo ennyumba eri mu kikomera. Wansi singa waliwo pavers. Kati nemmaliriza buli kimu n'enkibala. Nengenda ojjajja n'angamba gwino ebintu bya passport wabitandiseko konzeyiye. Kajuka nali neri gye nagirako eya Eric Trinity Junior. Jjajja oli mumulimba? Ndi mumulimba. Nenga nangamba kati sente zino eno nzikozesezza ntya okubanga nsobola ozikozesa ate nenzisigaza. For example, nzeyambisizza ntya nzoozeemu nkole kyenjagala ate oluvannyuma nzisigaze zinyambe ngende ku kiri ekintu. Kati ffe munaye mu maki netudiringa nnyo n'ebivulu. Nakyali wange Kenzo nga ngenda wa Kenzo. Nagenda wa Kenzo nga mugamba naye njagala onnyambe. Njagala samugamba njagala kuddaabiza nnyumba kuba nsaatambulanga nnyo nga mwana wa Kafeero. Mugamba na nnafunyemuko obuzibu naye badde na miliyoni zange ezi njagala kutwala Bugerere. Kenzo ngamba yakutwala Bugerere ne njatuukeyo nga saawundi si nnungi ze 5 nja kukolera. Nangamba nakito mpe miliyoni 10. Mpe miliyoni 10 nze nkuwe ne saawundi yange n'abakozi buli kimu kyange. Kuza tewali buzibu. Nga nkwate miliyoni 7. Mpa akalango. Ojja tukasaawa 9 gwemisana okubene ku mupiira abantu bakulabe drive nti kale. Nange nankwata se ndala nga ndaba Mickey Wine. Ndaba Mary Butter. Posta ngejjula. Ulitwala Bugerere. Ntwala Bugerere. Nkute ngenzo wa Mulange ya Ndawusi. Muwade mitwala 3 ankoledde akalango. Abantu beka wongo Ndawusi Eddie Kenzo ajja enda kuza Mwezi West.
olonga kyenfa nga mbazente ekivulu nkitaddemu emiliyoni zange kwajuka zino sente mama ziyampe zaali tezimala dola 2,000 okay tezaali tezimala kanayongera nagera neewolaawolaako abantu baali bamanyi awo nga nkola nemu ya telekozi nali nkola ebisebe nga nkola EKYC nga buli holiday nzija nenkola electronic noise customers nga tuwandiisa line era nali mugezi ezo line zemwagula nga zikoleranga ofa abaziwandiisanga n'ogikola neekolerawo kati nga tagatta obusente kati ababuzibu bwe buva kenzo muwa sente zange muwa 217 nga ggwako kenzo muwadde sente nkubisiza posta ntimbi kenzo nga tebamuyita agende South Africa agule empaka za African Cup awo ate bene ebifa biposta ngate nno mulinda emyezi ng'ena akomewo olugenda ne bana abalala tebajja leta sente zange nga teguggwa oli muyimbi omunene ate gwe wane sente nnyingi bano ba miliyoni emu naye gwawe 10 n'ebyuma bibye ate kati anakuwaata ebyuma nga yetaliiwo ebyonoonekere munaye kenzo nga nziramu ng'era mufuna mu 2018 mulaba mwezi gwali gwa 6 ngamba ye omuto mbadde nkulowoozaako sente zo sobola zirya ng'addamu ampa deeti mugwe 10 ng'addamu ampa deeti mugwe 11 ennaku z'omwezi nga 10 agimpa mu gwa 6 koze tujja kukola era nziramu ate nkubisa posti nazo ziri zaafa tosobola kuddamu ate timba ezo deeti ndala munaye wenzitimba kati Bobi abyana olimba eri ekyalenga enamboole gavumenti emuteekako amaanyi mu bya politics bamusindiikiriza akola ekivulu ebusaabala kenzo teyasooka busaabala ate okujja eri nze ku show yange yajja ssaawa 8:30 ogw'ekiro kenzo mukubira ku ssaawa 9 wa saawundi yagimpa yatuuka mangu yatambula kiro zigenda okwera ssaawa nyanga etuuse ye mutwala bayitayo Kawongo Galilaya ku mazzi okuva e Kayunga mu tawuni otuuka eri kilomita 7 kubo lya ttaka kati kenzo mukubira ku ssaawa nga 8 mugamba nange oliwo omupiira gwo nate otandika nagamba hansonyiwa omupiira sijja sobola nginasooka ayimbirako Bobi Wine konze ssaawa mmeka yamuyimbirako ssaawa nga 11 nzije nimanya nti yajja kutuuka ssaawa nga mmeka ez'ekiro munaye nga ngamba naye mufune omuntu awo anfaanana mumuteeke mu mmotoka ya Big Talent mumutambuze ku kyalo mubagambe nti kenzo akoze eki kenzo azze mujja okuwa embooko munaye nga tufuna muntu nga tumutambuza nga tubagamba kenzo azze nga batu batandika oyingira nga abantu bayingira nga bayitirivu batya baba bali awo ssaawa emu kitundu byali live ku BBS nga balaga kenzo ali kusaabala ayimba buli omu yagamba ssaawa emu kitundu ali Kampala anaatuuka dde wanavugira okuva e Kampala atuuka e Kayunga ate avuga e Kayunga ajje ne Kawongo nindaba abantu be bafuluma abaali balinye taxi nga bavudde baali bamwagala abaali balinye taxi ne baddayo ekitimbwa ne baddayo ebbaale abamu baali basaze mazzi nga bavudde banategeka ekivulu district meka 3 Amulotani district nga ntaddeyo empaka ntaddeyo mpiseyo ttiimu y'omupiira ngiwadde emitwalo 10 transport kati nga maze nti buli ttiimu gyempa emitwalo 10 ejja kujja n'abawagizaaga ku mutwalo zibe miliyoni zibe emitwalo ameka 3 kati nga mbaze nti ntaddemu 10 nfuna 2 awona nyongeramu artist nfune munnange ekivulu abamu bavudde nakasongola bala bavudde Buyende zagenda okwera ssaawa 6 nga abantu bwe bati naye abantu bwe balaba kenzo abantu bavuga amata ekiro ne baddayo abantu ne balinya zi taxi ne baddayo kenzo yajja ssaawa 8 kitundu era kinasobola omugamba nyimbira abantu abo tukole ki wentyo okutwaliza awamu wentyo wensiranidde mu nnyumba ya muzeeyi naye golooza singa saali mwana wa Kafeero sente ziwali muzaafa ne bino ka contract ka mukadde yali agambye no tohoza olwo ate kan nagendayo awo mami no nanyigira okumala ndowooza emyaka ng'ena temuwuliziganya era ajja yamubu y'amazima ko jajja namubu y'amazima ngamba ate yala kuddabiza nyumba ya muzeeyi n'ategesa ekivulu ate yabimunyonyola bwe yamugamba ono yawadde kenzo sente n'azirya era mama yagamba aze mu bintu by'abayimbi kaba tebogera mazima yamanyi taddamu nakunkubira ne email ko ya mama yali mugamba ne email n'asooka n'agiblockinga iye era baddamu kumuweza message nyingi mwana musonyiwe nga mukadde aganye nga ne school fees aganye okunteekako nga jjajja ate kati yanteekako so kati sira kuba mwana wa Kafeero ekyo nali nfaaki era ekyo kye nali nkola nali nzimba linnya lya Kafeero oba nali nsanyawo linnya lya Kafeero wali ozimba walafuba n'olabe ng'ofuna akasente akatereeza Kafeero weebale so kati ebintu ebyo bwe twava 2019 biki ebituvuddeyo mu 2020 we bitandikira tugenda mu kkooti abaana bazemu bakomplaini nga tuddeyo ku musaayi tugamba tetudda muguli
ogwamu ogufulumya abaana bokkabokko okuteeka gwammwe gwe abaana ne bagutekamu bikemika ebizuula tegujja kuzuulwa mwe muli bammeka tebatugamba batuggyeko ne taata ekirowoozo kiva mu mmwe abaana abalala ekirowoozo kiva mu ffe abaana abalala n'ab'eŋŋanda ogamba nti okuzuula nti si mwana wa Kafeero bona omwana wa Kafeero lwaki mwetawaanya tulina ne bye tuwulira mbu ne Kafeero eyo gyali mbu ayinza okuba nga mbu kuba otwali mu kooti mu 223 omuntu eyali mu musango gwe bamuyita omulamuzi omulangira bamuyita omulangira Misa Mulangira yakola ku kooti ya Make Machine yagamba nti ekyokuziikula Kafeero kyandibadde ekituufu naye nange mu mutima mpulira ebirooto ebitali birungi nyinza obutafuna mazima kuba wali okusakola kintu ekyo nyinza nagamba baiseko nagamba nti mu bwongo nja kufuna enyiike n'okunnumiza nti nze yakola ki nze yasalawo omuziikule n'atugamba naye muddeyo eri dokita babawe baluwa babajjeko omusayi nga basinzira ku kitamu omuto ono muzeeyi mugerwa kubajjukira afaanana nnyo muzeeyi nakyo ne tukigumira bwe twadde ate mu ddwaliro ne Wandegeya ate abasawo ne batugamba noono muganda wa kitamu ayinza okuba teyali muganda wa taata wammwe nga bagatta maama ne tukola DNA etakwatagana ne tubadde tusaba ate muddeeyo mu kooti babawe olukusaba bawandikira ebbaluwa ffe mujjana eno tugende tubayambeko kuziikula kitamu mu nkola eya saayansi era ensonga lwaki nze mbadde ntambula mu midiya nga era nze abadde asinga okulaga abantu muzeeyi engeri gye bagenda omuziikulamu era guno we guba musango abantu banenye nze tebanenya baganda bange ng'engeri eri etya kati ngola abasawo baatugamba nti ffe tulina akooma ke tujja oppangisa nga tugambye mbu ka ssente nnyingi miliyoni simanyi nga 5 naye ng'okusinziira ku pulojekiti muzeeyi ze yaleka nga si ssente nnyingi natugamba mbu akakooma bagenda kapangisa okuva amalwaliro ag'ebbeeyi mbu baka ali Kenya mbu ng'akakooma bagenda ne basikaninga omuntu nga we yeebase ne bagamba twagala linnyo nti lirina kubeera wano mbu ne bajjawo tayirozi 2 bwe bajjawo ezo tayirozi 2 zokka just ogenda okulaba nga kali akooma kajja kajjawo enkokoto we kajjawo atuguze yendowooza basawo tugenda kikola scientifically weebale nnyo abasawo be batuguze endowooza eyo kati bagamba nti akakooma was it true oba just kyali bali batupika amaaso ate kye baakola ne batugamba kati abasawo ne batugamba nti we tujjawo enkokoto eno ne tusalawo akatuli ako tulina akooma ke tugenda oyisamu nga kaliko magalo kaliko ne kamera tulabira wano control nti kati wano akooma twagala linnyo nti liiryo nti mulijjeeyo tikatwagala goma nti mulimenyeeyo tunoona akalabirwamu tulaba webalembu kubanga batugamba kati muzeeyi engeri gyali mukyali eri kati kyangala teyakogga kati basuubira nti akooma kasobola otambula mulinga lwe balaba munaye ntulabanga eyo ensonga nkulu n'abatale kuba kati nze okuziikula muzeeyi mbula okuba ni mwana wa Kafeero tekimpa makulu ate nkivaamu ne ngamba siri mwana we wasagala kubeera mu kikolimo ekyo ziyaleetera muzeeyi wange omuziikula naye batugamba enkola ya saayansi nange nenjiguza bannange nenjiguza n'abantu ba bulijjo nenjiguza ne bannamawulire ate tugenda muziikula musimayo ntana yegenda sigalawo enjole yegenda sigalawo tugenda kola mu nkola ya saayansi n'ababukedde era kyemanyi sitole yange eyasinze otunda okulanga eyambako balamu n'okuyamba gavumenti okulanga bajjayo muzeeyi ebigambo binayogerera byebyo kubeera byenkugamba wano byeŋŋamba oli kuba siri content creator sirina TikTok account sirina YouTube channel nze Eric Katumba tulina ate nga smartphone njirina kyeza nti sina kyennoonya mu media okujjako amazima kyaneewuunyisa nnyo kyaneewuunyisa ddala okulaba nga ate kino kye kyatuuseewo ne baziikula buziikuzi muzeeyi mu mbeera bwetyo ne bamusumoggola yenna ne bamuggyayo ne bamwanika eri ensi ne bajjako bye baagala nga bakikola mu nkola ey'ebyobuwangwa so sijja kikuba kubanga gavumenti si yatusabye ffe abaagisabye ng'abaana ate bamaama baffe be basinze oteeka mu ssente okubaza owange tali wano naye nga waliwo bamaama abagagga nga tayagala na ssente ye aleeta buleesi mwana ng'olaba balina ssente ng'olaba alwana kugamba mwana we nti wa Kafeero kyokka Eric njagala tugenda kujja wali tulabe ejjeni yetugyesiga tuty eno nga tuwe n'owumbawumba naye mbadde njagala omulabi osooka omusiigire ku kifaananyi igwe tiimu tufune obwenkanya ne tiimu famire ya Naganga eyingira etya mu tiimu yammwe eyo okubeera ng'eri influencinga nnyo ekintu kino mwe mugisaba mwe ng'abaana oba yo yebeesibako kyali kiti ekyo
ekyo kivudde kitwale nti ffe abaana kubanga tewali wa famire yali akayanye ng'agamba nti no mujje kuba na DNA. Abaana be basooka okayana nga bagamba mutuggyeko DNA. Ne muddukira wa taata wammwe n'endi? Tetaddukira okay, tetulina muntu gye twagenda mutuddukidde wa taata, wabula ffe twayogera nga buli alina obusobozi yasobola otuwa. So kati nti senga Sarah Nantongo n'akwatagana ne muganda we taata waffe n'endi omuto ne balaba nga basobola okutwala ekintu kino eri Balamu akiguse mu bakulu kuba ffe tetwalina sente zisobola kukola kintu ekyo kyekolera. Nkubagamba nti kyatutte kumpi milioni 10+ okumaliza process yonna ate nga bakyateekamu sente empitirivu. Okay. So kati family eno eyingiramu ekya nti taata waffe yali muganda w'abali. Buno okukubagana nti ono teyali muganda wono ndi ali muganda wono ffe nga ffe by'abaana temwagala bimanya. Tetwagala bimanya kati. Mwe kyemwagala omanya ye mmwe baana. Niwe tuba tubimanyiko ebitonotono. Temwagala eno si y'embeera y'ebyogera era n'aba njja byogerako mu maaso. Ojja kuddamu nkyazi. Okay. Ate kati tugenda kola mawulire nga bangambye siri mwana we. Ng'ate nkugambye nze akulembedde ekyokuziikula muzeeyi. You understand? So bwe nalaba ennyumba ya muzeeyi ng'erabika bubi ng'ate ne Swazi akuba nnyo senga. Ne manya nti kuba senga yangamba nti Swazi oyo nno nnabye mmumanyiiko akola ebyo naye ankuba nnyo mu mawulire buli wagenda erinnya lyange alifudde akawala alifudde akakyala naye singa nfunayo omwana asobola okunnyamba nankubira ekikopo nze nyamubuulira amazima. Bwentyo bwe natandika okuba Swazi mu mawulire nga njogera ebigambo ebirina amakulu n'embalaga n'ennyumba banagamba nti oba okoze ebivula emyaka 19 oba 17 ennyumba ya taata lwaki erabika weetyo. Gwe mutabani we nga n'ennyumba gye baakuzaaliramu gwe mwennyini Swazi bwe baziika muzeeyi yasalawo neegwa ne kifuuka ekifulukwa ng'olaba bulumi ki obwo bw'olina taata yakukola ki. So navaayo ne njogera mu mawulire ag'enjawulo n'enkuba ensonga ya Swazi nga si kuba nti si mwana wa Kafeero wabula nga zinjagala tugende ku DNA naye mwennyini n'oba mwana wa Kafeero ategere baganda be nti bangi nti be bano ate kituyambeko okulaba nga erinnya lya Kafeero litereera. Eric nga tuwumbawumba DNA yasooka twagikubamu ebitundu eno biki ebikoleddwa okubeera nga tusobola ogyesiga n'ebinaavaayo? Nti eno DNA ebimu ku bintu ebikoleddwa bibaddemu okutyoboola erinnya ly'omuyimbi ng'abantu bwe bagamba nti eno ebimu ku bintu ebigenda otuleetera okuba nga tugyesiga nti oyo mwennyini nanyini musango ogw'okutuzaala bamugyeko samples. Owulira ate ekyokubiri lwaki eno njagikkirizamu n'ekinaaba kivuddeyo nti n'abaagikutte tebalina kye baagala wa Kafeero. Balamu talina byayagala wa Kafeero. Balamu ayagala kumanya abaana ba mukwano kuba Balamu asobola tuyamba mu bintu bingi naye agenda ayamba ani. Kitegeeza nti DNA eno yazze kuddaabiza linnya lya Kafeero nekiri kiggwewo nti Kafeero yali mwenzi kuba buli muntu nti mwana we. Kitegeeza nti eno DNA wadde muzeeyi bamuweebudde ng'abantu bwe bagamba nekiyinza okuba nga ate lwe lugero olupya olw'okuzimba ekitiibwa kye nga kiwedde bategedde abaana b'abatuufu n'abatali kiyinza okutuleereza erinnya lya kubamu akafaananyi nti muzeeyi alina oluyimba luyayimba baluyita obutamatira yayimba n'agamba nti sooka oteebereza omusajja ow'abakyala abana bwe bamukwatira ate ku mukwano gwe ne weebuuza kikyafu okuleka abana era tewali byonna asigala alikomba jjovu ng'ayingaga nti obuwumi bwe bumu era kati obwo obutamatira olina abakyala bana ate noyagala ate mukazi wa mukwano gwe kale genda ate okwane walala. So kati wetunuulira Swazi embeera gy'ataddewo okubamu akafaananyi ng'ogyeko Swazi okwegaana baganda be mbeera ki endala eyandibaddewo okuziikula Kafeero mpaayemu tewali. So kati Swazi yalaze obunafu Swazi yalaze okulingiriza wamuzeeyi yayimba oyimba n'agamba ng'ayimbira sisitawe amuddako ng'agamba mwana wange weewale nnyo obunafu yensiibuko y'empisa ez'envundu abannafu baba bansaalwa y'ate omunafu alingiriza yaniirizanga abagenyi buli omu n'ekitiimwa agwa munange tolengeza abantu amagezi gaba mitwe si migejjo emyaka gimpuubidde akawero toddamu n'oswaza olujja luno
ojja kuwemula enju yange kati ng'ebyo nga maama we yakola akati yagala kimalayo kubanga maama we alaka yaswaza olujja omukulu obubaka yabuleka so obubaka we yabuleka kitegeeza nti swazi singa alina okumatira n'alya byalya ne biggwa ono mu 2024 n'ayita baganda be twaliba tetulingiriza biri byalya naye nti okulya obutakuyita okwitiridde kyalitedde Kafeero okuweebuuka naye nga nina okukkiriza nga tumaliriza nti DNA we n'abeera evuddeyo nga y'amazima abaana ba Kafeero bonna abanaaba bazuuliddwa obanga mwendi obanga siriimu awe tubadde tujjamu tugenda sooka twekolemu omulimu ogw'okuddaabiriza ennyumba ya taata kivanga ku mulamwa mwenna Kaganda yes abalimu n'abataliimu kati muzeeyi alina abaana abalina ssente ze kankubuulire nga tugambye nti twekolemu tetukuba na kivulu nga John Maka Kafeero asobola okunoonya miliyoni 10 owulira Katumba Eric asobola okunoonya miliyoni 10 Alon Kafeero wadde ali ku university naye asobola okunoonya miliyoni 10 owulira omusika Martin Kafeero abadde Dubai asobola okunoonya miliyoni 10 Simon Peter asobola okunoonya miliyoni 10 ne tuzimba ennyumba ya Kafeero mu miliyoni nga 6 naye nga maka gategerekeka okuba nti ebintu bisaanye twandibadde tuzula n'emmotoka ye gyeyatambuliranga gye yali asinga okwagala naye tugireete tugiddaabirize tugiteeke mu galagi tetumanyi kukuuma legase era tuwalizimu nga tugenda kulambula emmotoka ya Kafeero era kino eno nkigamba buli obeera musajja n'ozaala omwana n'atakufaanana birowoozo n'amagezi tuweebibala nnyo nti omwana we alina kufaanana birowoozo n'amagezi omwana we talina kufaanana mu feesi so azinega singa yali afaanana muzeeyi ebirowoozo n'amagezi yandibadde tatunda nnyumba ya Kajjansi yandibadde tatunda ttaka eka kumpi 2 yandibadde teyeegaana bannetuuka kuziikula kitaawe n'ebyo byonna bikoleddwa nti amagezi ge gakupimako bupimi si gakutoolako kuba amagezi bagatoola ku muntu alina amangi ag'okupima bakupimirako kuwa Eric DNA zaakoleddwa abaana bali mu mawulire balenzi bokka temulina bannyinamu tulina bannyinaffe bangi tulinayo Stella Nantongo tulinayo Joan Nantongo baana bangi abawala balinga tulinayo Kathe abawala balinga kumpi 7 abali mu kintu abawala bokka so tulindirira kiva mu DNA okuddamu okukyaza ku Focus TV aze ngambe ka DNA wegenda okubeera n'amakulu eri ennyumba ya Paulo Job Kafeero kwe kulaba nti Kafeero tagenda kuddamu kulabwanga musajja yali omwenzi ennyo kuba ku luno mugenda kutya nga abaana bali 8 oba 7 kati kigeza nti kigenda kujjawo ekifaananyi kino oli agenda okweyita mwana wa Kafeero mu 2 agenda kujja ekyo tukimaliriza DNA abaana beenazuula nti ba Kafeero nga nze sirimu obanga mwendi abaana abo tugenda kwekolamu omulimu tuddaabirize ennyumba ya muzeeyi tuddaabirize amalalo ge era nali mbagambye nti kiba kiwedde tugende ku kijja kya muzeeyi wansi tuteekewo pavers tukwate ennyumba tuziteeke mu bigiraasi for example Kampala mu kooti luyimba lulina amakulu tuluwandike mu Luzungu ne mu Luswayiri nga luli mu biyinja tuwandike musaayi gwange nsaba twogere kitegeeza nti DNA ng'ewedde ennyumba ya Kafeero egenda kuba n'amakulu nga tekyabulambuzi kale mbadde ne Eric Katumba omu kwabo abagambye okuba batabani b'omugenzi Paul Kafeero era tuyinza okuba nga tusukana badde mulai mulungi okuba gye twatandikidde ade badde ne Eric for now bye bye